Something is just not right. What do you tell it to? He has overreacted.
I'm a doctor, and since I kuyomba, I just couldn't trace. You know, because tayna kuyomba, name but of ni dechen tu chimpichiri deko. Yes, hello, brother Derek. Yes, sister Rachel. How are you? I'm okay. How are you? I'm sure not so fine. Where are you? I'm at home. What's wrong? Beauty wali waka. Ah, katini ambao mugamba agendeo mchisenge changa. Kwa kudressing mirror, kadurako wansi. Okay. Anzijiremu albumu yangi. Then wapo sobolo kumfunda yo three. Epifana nyibie mbaga yo. Ngabi satu, ya. Okay. Nabiyo nyambo binteremu. Ay, wamu langiro cha jukira wu? Wamu langiro cha wako? Ya, sobolo kutuka wamu banga chi. Mutashika tanu sukate kubantuzi. But come along with beauty, camera tamjera bila. Okay. Hali. What's the beauty? Na hinga ya ngamba ya ina sende za yetaga examination fee na graduation fee. Sio kati sende za mba dendesi. Zava dole ese. Olimu hizo soma na hii? Nsoma na hii. Hawa hizo mumpiti yako. Nsansu kudawa. Kikari sewa. Na hange kwe hindi. Mwebale kufayo. Hii, tu mwanzi boba fi. Kani mazima hii na mazi yesi imi. Hii. Ntigwe sente uzilese. Hai mfayo. Nino kufayo. Chirunji. Hii. Na hinza abangi tebanaba kuzinfu nila. Na vadeo mchalo. Ngabagamba kutunda mbuzi nenga nazigula taliwo baba yeso ani ogumikiriza kasitaba banga bachiriko nabasomesa bati bagobye bageza ako kakati mpitirono nesobola okulaba njogereko naye tata namazi wanji nayeze mbadde ngamba sente wandizita doba mu business ato lwachi sente zereza okusasula kuba namazi tachasoma tachasoma lwachi yafumbirwa namazi yava ku mulamwa gwo kusoma nagenda afumbirwa yafumbirwa ani ya mtu ala era yavatye wano oyinzo kumbulirako muizi munne ya mtu ala era ya mtu ala mucharo wanji mucharo namazi yava nagenda afumbirwa mucharo kati njagalo nyambi olabe ko chimanyi ko bunji aho ndagirira ani anyezo kuntwala yo wanabana banji bamanyi yo era wobo yagalo okulaba omukubo tugende kutwala kale tugende Mama, tiba suri demufu. Banangi, chino chichi. Banamu jamu mtase. Ono mufu banangi. Banangi, banamu sutra, namu teka mulu jalu angeru. No, ne chino chichi endi kwa muka makatonda. Ye nyenya. Mama ze. Obaba dechi. Uwi, banagani achikoze. Suri de wanu omuntu era mpala na yoku kyalo kuno ayimuka mama nyabu sabu obadde ki mama abogire yes sebu tebani wanse ankuvye neche mukwari chiri yo Mukubira mukazi wange. Mukazi wochi. Agnes. Agnes mukazi wange. Mama, nasiri mulambo, siri mulambo. Nemukola mutya. Teko mfirako. Mukazi wange. Nemunakola mutya. Pose kamaze kumfura mulambo. Sigenda kuva kwa Guinness. Sigenda muvako. Kai. Naye. Mena mukola ko. Alukulide kupata.
Nina mugula ko lutalo. Mukira mukazi wa. Agirezi mukazi wa. Kale. Kale. Banebi ndu bije tusanga wano nze bane ntide ntide kwe nyumba ne badiru baba mwe nze mfunye sajabi musanze mbuzibu ngali mbuzibu amanyi nyo ngali muchi nansa sura muchino obuzibu sijabu baka amanyi awade goeka ati gumeke gumeke sakura bechi chibatu wadde kuba ngambi chape wadde fenda ngambi chape gato maro kula bechi ndu chatu wadde kikicho Chichin. Eto kwade. Soja byanga amanyi. Oba che chikusanira. Tindako. Kati atufude bana bato. Ehe. Binani kwabi. Ozanyisa bana. Eba bulire. Soja bya tuzanyirako. Atumanyi dzanyirako bana bujozi bujozi. Kati omanyi. Chaka jemu ne kirunji nateka muguno akulimba limba. Omanyi. Tugende tumulumbe. Tugende tuzo wano. Tugende tumulumbe. Omo sajjo ya atumanyi amanyi. Agenda waka. Wa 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 mwana yagenze wadesa woye wadorugoyirwe teluye munyombe eno chuka atono bawi ubate bino byebichi naye banage omukwano kugenda kutta abantu bakulu ah Nenda kuchibuga Kampala. Kola yoki? Hata kukola ki? Abaye, bwabera tya person muri kimwe tunakola tunyere kumala kigamba. Haa, kankubuze. Kakati engwe zo musajja ozinyikidde ki? Nzinyise kuzoza. Kuzoza? Atuje ko buchafu nzozezza. Lugoberero. Yayitirira okugoberera. Olo lugoberezo lwalina, kati lero kamologe ddalu eryo. Deka mumala akajanja. Kuzoza? Nenda lazizino zituwala. Apola zaachi. Chicho inabuzibu chinanga. Alinge ya unyambigile vyo mwazi sila banga msaji ya gobelera ngoli. Kakati, wajola geyo, yota ya gala kugobelera. Mchibuga. Ngena mukampala. Wa mulangira. Njakala ndabe mulangira. Njakala ndabe mulangira nyinyo nyole. Nze chile paso nze mumba, nze sagala kunjoga. Mulangira nyinyo nyole. Ainza tuyo kumpeleza muja wangi. Neneja ga kumikole mbakole le mikole miti tivenyomba fumbi lo kufobu fi. Nga muja wange gweneja gira. Kakati kyembuuza sente zo genda zijjawa ezikutwala e Kampala. Laba nno. Fa abantu tuba n'obumome bwaffe. Obumome? Mbasubira kuba nti omukolo gwe nakola mwalimu yadde ekikumi kya sajabi. Ekyawa. Ekyawa. Sente zange. Se nina obumome nze nina obumome. Kakati gy'olaga y'omanyiiyo. Bwe nabulanga nezuula. Maama omukazi omukulu nze nannyinza okubula. Wanji. Abantu bava kuno ne batambula ne bagenda e China ne betwala ne bezza. Nti nze mbulire wano? Mbulire wa Kampala wano? Sisobola. Sisobola. Nekye ngamba, werabidde. Nzijukira nti mulangira, era tukubidde ku simu. Kiki entegeeza? Omuntu wakubira essimu, ennamba yeesigalako. Kuki? Ku simu yange. Nabakyala. Oyagala kungamba toyina essimu ya mulangira. Njirina. Kati ogirinza akyo njimpa. Kati buli kimu gwe ogenda okubeera ng'okyanguyizza bwompe essimu eyo. Mpe essimu nkubire mulangira. Olaba obadde ogenda okubula. Essimu nkubire mulangira. Andagirire bulungi. Nja kugenda bulungi. Bwe ntuuka lyoka nnyinyonnyole. Kati awali okantegeere. Sijugibwa nabakyala wali badde okimanyi. Weebala otu. Ano bwe nzijira zivaamu. Weebala obugatto. Ndoza wabungabirira ddala.
Neto wali ya uwa nisobula kuntuka. Zino ino saizi yo siyange. Zivamu. Na amala kunda biko kumu. Na ndabu onyumi. Tangula ndabu. Nisenga ndabu onyumi. Olaba zivamu. Bandange. No linga na modo mbutufuze ndabu onyumi. Limba. Nisegeza nyumi. Nyo. Roza mulangira na agambati. Buyo kutunye wenti. Ndabu angu linga chakulia. Limba. Nyo. Singa no ni mulangira buandaba. Nga linga chakulia. Nange. Singa nangamba. Nae talata simu. Simu gonkere yesa. Ah, naka isa. Lete simu. Twalibwa mupurigatori jikabanga jiworoma munakweta koma era omwana abadanzise naye nga anzitiraki Ankube, anzite. Gwo kompola muno gudodoli maguno. Ekinene kiti, okikompole muno mukuba munogo lwafaveyo. Nenga nziziza musango ki. Umwana mukoze eki mutabani wa Sajabi. Musango ki gwe mukoze ogwo mubi we gutyo ogundetera okukubwa. Banaye buzibwa nga ndi muntu mulungi. Nsanze sande wana numiriza sanda numirize nti mponye. Ya bandi nkubye sando omukatoliki fuge omukatoliki awedde emiri mugoga anti nkubwe nziziza musango kibuzibwa kibi kikyenkola abadde ameze abadde nkubye sa radio zitandise kusoma kati Francis Xavier buzibwa omusomesa omupye atuwerezebwa obutereva kuva yirubaga ajatereza ekyalo bamukubye afudde agudde lya sambagala era awedde wakuzika enkya ku 8 nkumba mbusiro nganzikibwa Ngabigwa kulwa kubwa kubwa bwentu mbintu byomuzanyo sina kyenkoze mwana ankompole nze singo lugezigezi kuno musango kigwenziziza obulamu nkyabwagala sigenda kugumira kubwa kufa nga ndaba Yesu sikutiriride nkyakuweereza n'obulamu bwange bwonna n'okwagala kwange kwonna na ye sigenda kugumira kufa Sijja kufira bwerere. Kansabe transfer. Bantwali bwa mbizinga. Kangende eyo. Wai. Ate nalaba fa bufi. Abadamaze. Ha. Yese bo bwana mukuru. Sebo, nze Francis Xavier Buzibwa musomesa guwaka sindika kusomesa ekipya. Tata, ndi bulabe buto bulabanga. Emirimu gyamu yajja Yesu njikoze. N'omutima gumu. Na ye mbakukubira mu dakiika 30 emabegako. Oba senga ensobi yonna ebadde mu dakiika 30 emabegako senga bakubikirawo bikizi nti Buzibwa afudde. Ekisomesa sigenda kukisobola nsaba onzize erubaga oba nga beewalala yonna gyona oba osobodde nja kugenda naye ekyalo kyafaafaagana dda sitaani ali kuno tomumanyi obumenyi bw'amateeka tobulabanga nze kata nfe bwana mukulu mbadde nfudde. Sijja kusobola mbadde nfudde mbadde newadde n'amaanyi gonna nwane naye bigaanye. Sijja kusobola kubanga olwo singa twakutuma mu nsi omuli enkalo naye akalunga ako ne kakulemesa. Anna. Kati singa twakutuma kati singa Southern Sudan ogenda okulya oweeyo emyoyo gy'abo abali mu ntalo. Oba singa twakutuma Iraka. Tuli olina okukusanga ng'omuli owoonyi oyo.
Tata. Olina okulaba nti osaba busabi. Nsabe. N'ovvuunuka ebizibu ng'ebyo. Ee. Tebalina bantu kutiisatiisa kubanga bakutiisatiisa. Esebo. Abo tebababa tebamanyi Katonda bulungi. Esebo. Kati olina kwongera bwongeri soma novena. Esebo. Ebizibu bya biyitamu ebyo. Esebo. Gamba Bugambi. Esebo. Nkyayi Katonda wange. Ayi Katonda wange. Nyonoonye nnyo. Nyonoonye nnyo. Mukwogera. Mukwogera. Mukola. Mukola. Ne mubutakola. Ne mubutakola. Gunsinze. Gunsinze. Gunsingidde ddala. Gunsingidde ddala. Ezzaala ejja kusobola okuyisa mu buzibu. Amiina. Amiina. Kati nayereka kudduka kubanga zingale mukama wamu ebizibu byayitamu yadduka buddusi bwatyo. Ate era ekyo kikulu senga ne Yesu ebizibu yadduka nga biddukire twandibadde na mirembe. Kyokulaba nti yatufiiririra. Yee. Tusobole okuyita mu bizibu ng'ebyolaba nti bizibu ako kazibu katono. Yee taata. N'olwekyo. Yee. Owesigame ku Katonda. Kale. Ajja bikuyisaamu. Amiina taata neyanzeege. Omukama abeere naawe. Omwoyo mutukuvu akubeereko. Amiina. Akutambulireko. Amiina. Akuyise mu bizibu ebyo byonna ebizibu. Amiina. Yekagoba weekwasa. Amiina. Totasapule. Amiina. Sapule benga yekuteze ku lukulaka. Amiina. Kale munnange. Ee taata. Kati emboko kekaabe. Emboko kekaabe. Yekino nkitwala mu mozi ya muyawa. Nayo kisigala. Sajabi tasobola kutumanyira manyira gwabi. Sajabi. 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 Ife. Fuluma. Sajabi. Vayo. Sebo vayo, otuotia kadole. Chichi. Sajabi, osobola otya okumpa kadole. Kujuga bujuga. Eka nawe Sajabi, tuli bantu bakulu. Sajabi ojuga. Sisobola. Obande chi. Ndina obutu, siri nangoyi. Otuwa. Ndi mwere. Enyume. Yama lako che, oli mwere rotia. Kutiano kutisa nyomu chisenge. Na huko no salama kesto. Salama kesto ya gatu wa ligabo. Mwumatu wano kulisa kwa mchisengi. Si. Tugende. Si. Msajabi ya labika. Sajabu mchangala nisa. Alabika atide ata ya gatu wa ligabo. Kwa salama kesto. Sajabi ya niyata kumanyi kumagezi kwa. Ya gatu wa ligabo. Kwa hivyo salama kesto. Gatu. Kumusimu wa hivyo na kutemungu te kusokula. Tumani. Busibu ya. Neka jize. Mbo izangia stuti. Nde na nazi nyika. Ndiye anagenda na zungu. Ya genze. Ya genze kuchibuka. Ukataka gala ngendi ne kuchibuka. Eh. Ndi bwende. Kimse ne sekambala mu bwange, ye kufira, sapule yange ne kambots. Ino nesige na kijene yotegede. Eh. Uma jije. Izimu ya fuyi ya bimanyi. Owai. Mukukota nono babili. Uwarufa yochi. Kati oyagala tukuyambe. Sibulo kufuruma. Munyambe kuyambe. Munyezike kungoyi. Obuzibu bwa zedda. Naye Sajabi, nze kyenda nyinayo jini yange. Nyinayo ne certificate bulungi bijja kukolera. Ngenda bikuwa. Sagala. Atengalo. Ngoye zizo sagala. Hati toli nao jaza. Ogasigina ndeke yo. Wachi limbera muno kumalo myaka ebiri. Ngasaya sengo yeye. Obuzibu na tuko kungelea se kanzu yo. Amateka go agajigendera ko. Sobola kuda mu kola nsobi. Ekuyazika ko chintu chonna. Chowefunya. Toko majambo. Toyogera nyo. Totambula. Tutofunya mavivi. Kulima nawe bachikuita mubere yo ngamungeya ehe sister bichu.
Chichi. How are you? What has happened? I'm fine. Chichi. Derek, how are you? I'm fine. Bicho, noso nyokuma ngenda kwanjula mungeri yenu na ye. Derek, yomlendu kwa soko kujua wamulangira wajanani. Nzeka. Ato uguo kubidi. Boom. Rachwa juwa wamulangira nga tongambi. No. Aneda, rachwa juwa wamulangira nga siri yo. No, omulundi kwa leo gendo kundeta, nari bize. Atenzi uwe naja, na uwe wali bize. Nesela unzi jemu mulabiku. Kati atu msajwa muamvu wakuma kubidi kwa yogirako. Omuamvu? Panami, kati ya bomu. Echi, bomu? Kati mubirabu walete na mochi. Ebirabu inareta. Uno biyagula. Nze ya bigula. Oine chuchu nacho wagula anga tomanyu wachitu vanga chukulabu kidebula wikizibulunji. Nze nagule ebirabu bisatu. Nagule chikopo cha Manchester United. Mm-hmm. Gwe yanga matagila Manchester. Oh no, jijabi ngamba. Nengula ne sati ya England. Mm-hmm. Mpazi nengula ne perfume. Ebirabu bisatu. Kati ati vya bomu wabijawa. Bomu? No, that can't be. For that reason, therefore, you know kogea nombu langira. Sima nyi mwari. Derek, mwari na ichi tuwandi chukuta mpola. Nti nze matovu. Derek, yogena mpola muna msali no. Jata sali kakumu no. Sali. Nino kogea nombu langira, echa bomu chisuse. Nino kogea na ye. Derek. Right now. Derek, no. Derek, no. No, nino kogea nombu langira, ubiya bomu. No. Derek, leka sister cha konkoneyo no. Wawa ne. Mulangira, mulangira. Nino kogea nombu langira. Bomu. Bomu. That. Derek, ndambule ntuke wange nkomewo nenga mmuna kumara mubanga kyenkanawa ebanga nyamaze muno dio wangu nyo bali elimpi okusinga dakikasa tukenda linda pakarole chengo yi dio mbaga limpi yelo muno ndudem duga wakuru uli chengo yi nyamba nja kulinda sije kwa kupambana kwa zo bana kanyamba omsajjo hi kamuya leta tuleka wano choga afa tusigala wano tugende fe tugende tukwelekele ko tutuleka wano tugende. Ha! Ora Sajjabi. Abaye! Katize muganga. Sajjabi andika chali weleza muhamaza. Gwe! Kuguru! Chichati. Hori kochi. Hacha wali wabuzibu. Nina ura churu unagira mwotu. Uja ura ya korona ya uja kareba. Kuguru! Oru wabera nyambie. Nenda kuyama Sajjabi. Nini tu nangirira? Nakayiza! Nakayiza. I'm going to go to the house. Muja kutukuba bomu. Ngangu bomu chetutaze mudiyo. Kati yuko ballistic. You don't even fear shouting it in my compound. Kati wade wega anachi. Bomu. Chechibade kumumu. Yo. Banangi, Dr. Richard, baby ya bomu ya tusanze mudiyo. Chichi. Sigaanye bia msanze mudiyo. Nesi chetupade kwa. Kwa hivyo msanze nga tiyo achugera tatuchiruma mumu. Bomu leta bomu mulase bomu. Sinze sike tandiki deko singa musanga mwabadeonga tandika. Sike mwadigenze nacho. Amulangira, this is my brother, Matov Derek. Go ita bawange. Mbaya badeka anya mutumila dala this family album. Mulima yifana njibia fekubanga tuchali bato. Hausimanyo batu ya gala tuchali bato mpozi nebi mbaga ye. Ichirara mpozi. This is my other sister, Beauty. Tuli hapa wala babili omulenzo omu. Abo namba demba lese. O tutuwale Friday ni test mbrail olio singo kwezi gofu. No msao go singa dela kwezi gamta sula kulea domine gwenguzi. Atujeko test on my account. Yeni eh? That you're damaging beyond repair. Tuswala. Omulangira. Tetusobola kuchikola ekyo.
tetuyinza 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 family album no kebe la first no it will okay. It will not be necessary it's okay kulao Sajabi. Mwaba uzibo bunya. Nena fatu kwate ko mungalo. Twalele ebigalo byo. Eh mulaike. Namba la kuguru. Kali kali. Eh. Yangu anoveyo tuwene ebirabo ate. Si. Even the DNA test is not necessary. At all. Tuba tuye uzizza nyo. Nga muwala wange bwagambye. I'm very sorry. Your name is Deo. Twins of Kwanga, Truna will start together again. You're going to be an example. If you might have got to be a bit, to get a mass. Sans of Bala. Yes, sir. Gambi, you know? A beauty. It's in wise. And wise. A sense of Kwanga. You are welcome. Twins get it. No, okay. Yeah. Doctor. Doctor Rachel, leave it at that. Sorry. I'm very sorry, I say. Sorry. Hey, Habari. Kukuru. Hey. Bichi bino. Atek bitia. Iyo limba nao. Chichi. Umpati chichi. Sokolike. Munjomu limo msota. Asate msota. Hey. Umpati mkwiti. Chako zingi demo ichi sanyi. Ate bisanyi bitia nao. Hey. Mpari ya kukuru kwa mwini. Kika nao. Sajabi. Nae. Kakati nze. Onyumie. Sokolo. Nzo muntu wa kukuru wa kumwini. Narijewe ya maguru wabi. Zenpare njiguranga ya maguru waka. Abi, ninsara kechi simuru. Oba ya kusazeko. Uwa hina wendeka. Bosi lika wekosa. Ya, ya, ya. Ulimba na wakati, buna tambula kucharonga ndi wenti. Rebu mtoja kubiranga amanyi. Tenzeko kubange mpale hijo. Taka nao. Yundi ingata na tanyambi. Mwaganye zange. Kuntigara mweni. Leo kwa nivadenga kuvenu kati kuliku. Nandi ambado kuguru kune itambula. Kimba mukola, nayo kuliba kutemeko. Bagereba kutemeko kuko. Onyumye wabula. Nawo linyuma, buno buchabuzi. Banai. Na wanasata ya madibula buzi bandai. Onchikoze. Kati banai bibyo nacho bilete. Sajabi, echikulu kastofulumi. Ruwero, echo nchikwebaliza. Aha. Ne kati ekintu kiri echi. Chokoze chiya. Sajabi odiro otia kubirawo yibalese byonna numpa dole mubadde mu dole dole na yata yensonga nkuru mazima otuotia dole umuwera babiresa agambye ntinu keka singe bay ka dole tikika singa valu dole leka nawe katia tikika singe bay katia ka singe bay bumbanga muri mu dole biriyebera muri muki mapesa mayinja sweet katia tuwe biri byonna kutumuweka na ke bay dole obu dole ngewe bay tunabirawo ruva nyuma. Echikuru chiri, echi, nakaiza. Bwetuta mkwati, zao, tagela tuwa bidabo.
Dindako. Uno nyani? Agenze mchibuga. Kwa mwana mwafano, agayani mye. Mbu agenda mutauni. Na hii alibada nyuma agenda atabulaka. Agenda mutauni. Nema agenda koseka. Ngabala ma, kisati blanzi. Sajabi, wani wale tonde kere ya, nesipenda mabili. Anti wagambi wamulangira kyabagu. Eh hey, wamulangira kyabagu. We wano. Wana wamulangira kyabagu. Mama nyabu. Mama. Eh hey, nayo lobe tusanganga siwe wo. Olobo obuze. Olonga mbuze. Eh hey. Karolo gwengo oliwa. Ngangeze. Eh hey, Katonda. Era hey, bampaka ange ngende. Amuulira no. Olongo obuze olonze nga ngenze kata olonze nga gwalesa tumfudde ko kijinsi gaddeko wabula banna sente meka enkumi tano omuulira nno kata olo nsigadde ku kyolo bakonkone eranze ngenze nengolo boninda ne malo kukonkona ne mbuza ne manyofa anzo budde buba bungenda ko Rabwengenze nga sitwa de nusu. Nanchegerede mu taxi. Sibe bakuba bakuyita omuyayi. Nalo kupanga muwali. Sibio tiano. Bulungi sebo. Yeah. Sibio tiano sebo. Bulungi. Nze chiriowa omwewo. Ha. Mbuze. Kale nakasajja ka pichipichi nkagambye. Nti kabeerawo kaninde ko ne kagana. Yee amanyi gange gonna. Katolo ntandikidde wa. Obuze obadde oyagalani. Njagala mulangira kyabaggu gwe nnoonya. Omulangira kyabaggu. Hey. Wali omuwuliddeko. Oyinza okubanga tobuze. Nga sibuze. Weewano. Eh? Weewano. Omulangira kyabaggu abeera wano. Obadde omugamba ki? Tata. Ate bye njagala ogamba omulangira nsoke mbigambe gwe. Ate ye bw'anajja mugambe ki? Omanye by'omulangira bigenda na protocol. Kale, omanyi nze ndi mukyala we. Eh? Ndi mukyala wa mulangira. Oli mukyala we. Eh. Mukyala w'omulangira kyawe. Nyo. Oli muzana. Oli mukyala we. Kale. Ndi mukyala we. Kali. Kangende ndete bisumu. E kali tata. Nkali. Aha. Banange. Ho. Ono mugaga. Anna. Nakagiza sente zonna yagenze nazo. Nebinufunufu tejo mukapo. Anna. Tu simbe fena muchisinde cha mukama wafe Yesu tuli mulaba mugulule wa
mune batu kirevu. Hallelujah. Sajabi jebali. Kale msumi. Ogambo utia. Jendi msumi sisi. Yes, sir. Sajabi mutabani wa nkubi. Chichi? Mutabani wa nkubi enze. Nande kamu kubiro. Nansukunda. Nanju ya yu ya nakula. Ankubi. Di wa atia. Sajabi nkubi. Do mwana usungu bubu buka bubu usibu. Tulinga nga banjuchi. Omana linga numba. Linga mprogoma nto. Angude kwa chifu ifu nasoka ankuba mizibu. Musume sosaga. Ankubi ya nafulangi chitari mbuma. Geze chile uchitole tola. Ndeba ampita konga mbuna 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 nulira. Wanangira. Mbuna chibu anjavuza wanaitonza. Mbonye mbonye. Afuki jekuchi. Sajabi mutabani wa ankubi ya bogera ankubi ye. Nga nanga china ye. Ankubi ya simu erubaga. Sajabi. Ankubi ya simu erubaga. Nemba nyonyola musonga zonti. Mutabani wa uchanko zeku ndichikole kamutitizi. Bampa dobu yinza. Bangambye mbakozi kwaso mkono gwa chuma techali kisakati kiwaddewo emboke egenda kutokota kuno bangambye mbakube mbayise buyisanga bwe mbasobodde kulanga ntereze omulimu gwa Kristo nga bakama baffe mu dini yatu kube bakukirizo tukube yesem atera ngenda kubakorako ngo buyinza bulagira mukono gwa chuma noyo mutabani wongera mukwato mukono bombu ne mara mukwato ko mukono ngira bunyola nyolandi obugurumbo menye menye Mugera kutegera Francis Xavier Boziwa yani aringa sosola myaka kwanga nabo bakingambya aberubaga ntino Yesu we asanga abantu abazanyira mu yekalu nga bakolera mu ebintu bitasanide yakwato wembuya nabakanga vula ne bakakana kubagolola tumba ngenda kugogola ekyalo kino nga angolola tumba sigena kusosola myaka nawe nja kutwalira damole tobu nusu mu ekereziya obwo watanata nabo jozunzo ogena kutegera nizani nkutandikira kokati Soko mbuli. Watani kadeo kwa ambale swaga. Andi mkola swaga. Okola swaga na msajo mkuru. Okola swaga. Ngaba na ababubu kwa ibagamba. Gwe ye itasaba kulisitu. Siku itabwe isi enze ndi. Ye gori ngo okola swaga. Mkama wange nsonyi wabu sonyi. To just te mkuzamba lina wezu. Bino bizibu. Tebija kubera wo ngo yamba lodo. Nakulabo langa mviri na bulevu busi bako uuzi. Bugenenga bwe ujireri. Itawo. Geno yambale ngo yizitegerekeka. Siri nayo. Tuli nayo uchi. Walo uzo wangu ide mkama wangu. Sajabi. Oyo ye mutabaniwo. Si yoyo. Yoyo vogere. Oyo ye mutabaniwo sajabi. Yoyo. Yoyo yinyini. Yoyo. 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 Yoyo mutabani wangu. Yoyo. Ndiyo chapa mkini. Saji kiso kusa angata. Msome seladi. Seladi. Sajabi. Tuja kudamu. Kamaleo kutambula kucharu kuno. Tuja kudamu za wakani. Soko ndia wakatuna msomesa. Dinda wakatini. Bogiri. Wanjitari. Ngokubo tia umsomesa. Akugamye nti mkubi. Kankomeo sajabi. Msomesa ninda akutugende fena. Na ila mbade ncha na vingamba. Sajabi, mbati nchana vengamba chitao. Hey. Nchari uwa no. Hey. Hey. Gaya galanzi? Hey, akuitaka. Halirudawo. Halikugetu mlese mbati sula mkuti. Agambi hati ya? Mchala uwa. Mche unyiza. Mjendo no. Mpita kudaini ingakulinaba antwa wona. Kakatina andi chukuli. Mwamba vya chitumbavu hivyo? Hati vya chitumbavu. Nga mchala wani. Mche ne uza. Mchala uwa. O uwa. Mulangira omi agambi mchala wo. Gano nyanzi? Hei. Mwero. Kere tumulake. Tata, nesongi ndese. Hmm. Kale, icho msomesa sina mkuba kubaya tuwali tuzanyemu. Ila yenyini ya nganti ya mutabani. Tuzanyemu echimala. Hmm. Genda. Hmm. Weshi. Hmm. Sajabi ngaze nyinzo kuzanyana umano hoi. Naye nze tata kale chunze si kye kindese kubanga mbadde la cement musomesa ali wan naye kindese kye nsonga ya mukyala wange Florence okubanyonyola embeera bwe yabadde ne na buli kimu obuzibu tebwabadde wakati wange na Florence ate era tebwabadde wakati wamwe naye oba nti obuzibu bwabadde eno obuzibu bwabadde wakati wa mulangira ne Dr. Rachel Tewaba de tabu wakati wumu. Tetulina buzibu wumu. Ilana ngamba tewaba au kwelalikiri. Kati umukwano guo ni mukazi guo kuchari guo.
katebule teguliko ya dakamogo era tegunyenya nafe bazadibo bachatwagala nnyo nnyo tuba tulina koko tewali ya dekantu konake mulugunyizibwa basi mabuli kimu kye mwaba wana buli kimu nayo buzibu bwali awuka bwekula nte basi bula bulungi nengende etali nnungi mube nga temulina amukwera likirira atenze tatu kusinza kupigawa biwansi bilira sinza bivako era kwentambulira kikizamu amaye bigambo yange ko tambulira tambulira okyabimanyi mchabimanyi ubiwe kitibwa nnyo na amanyi okay kati wadoze kula chi anze kati nzize kunyonyola munga sinza gena nga tochitegedde no kusibula tizirayo wa Kampala ningo sibula ngo sibula ngani era tata wange kakati hate nandigenze wala kusibula nga muzadde wange ate gwe mpe ekitiibwa nze tatawo ate gwe njagala nnyo ani tatawe yakuzaala eye gwe ani abadde akulabirira n'okuweerera okuva mu buto okutuusa ne woli kati kyo tato yagadde mpozi musomesa akimanyi ye gwe teri mulala baali bagobyeko nembulwa ssente ezikuzayo ku ssomero tekibangawo era bwe mpeereza obubaka nti neetaaga kino nakifuna eno gyobadde ku univasity obuwanana wa ssente obadde obufuna mbadde mbufuna nga nze nzikuwa ye taata okimanyi nti era nsiima akubuuziza kimu okimanyi nti wajja wano ng'otabuse nga n'omusomesa waali n'omboggolera n'otugamba nti bwe tutabula omukwano gwo ne mukazi wo tunaakulaba akakufaamu mu bantu kale awe wavudde obulwa ojjukirawo mutabani ng'oba omanyi nti nze kitaawo nga nze nakuzaala nga nze mbadde nkulabirira ebbanga lino lyonna boogere wanjita galamira nze sajjabbi gwe boogere galamira musomesa omuzadde wo gw'obadde oyogera naye sinze ngamba kino nze siina kyenayogedde wakati wo na muzadde wo okirimu siina kyenanyeza ekigambo kyonna sirina kyenyongeddeko muzaddewo yakugambye ebigambo byakugambye era mugondere aŋŋonze tata nze kitaawo ye tata nze kitaawo tokwatayo sikutteeyo Ai. Musomesa. Nawe mukubemu. Nkubona. Mukubemu kiboko bini. Dini etugamba. Okusonyiwa kintu kikulu nnyo. Batusobya naye tubasonyiwe. Nero baga bakingambye. Ndi tusonyiwe bonna abatukola obubi. Okujjako nga gwe mumpeera mu essatu. Zimumpeera. Nenze sijja kukuba. Nazangi. Kulwa musomesa. Kale musomesa. Musonyiwe. Yee, usonyiwe busonyi. Nee, nza. Dini gwe tugamba. Yee. Kale. Musomesa. Tugende nkuwerekereko. Aze chali wano nyo chali na binga njogera ni tatawo. Chali wonyo tuka bulungi. Kale.